matenda majuvu ga Allah tabaraka wa taala kibituga anti alhamdulillahi rabbil alamin tubashegeza anti amatendo amatenda majuvu goyo mulezi webitonde kubange aye atendebwa na bitendo bijuvu febitonde twendebwa na bitende bikendevu ebikende ebitende bibi Allah tatendebwa na bitendo bibi tulatukana tulata khudhuhu sinatun wala naum takwa ati bakusumagira wadotulo kubanga ebitende bibiri bibi la takhudhuhu sinatun wala naum takwa ati bakasumagizi wadotulo kubanga ebitende ebyo bibiri bibi tiba mituba mutenda nabyo asumagire ndusa tezi ikeno atagwe mu bibaf busimanyo tulo twetu mutwala tuti asinzi tuka ebitendo amatendo amajuvu ga Allah tabarak wa taala omulezi webitonde byonna ebisigadde byonna ebinafu ebitonde ebibi ebinafu byonna biri kufe huwa al awwal wal akhir wa zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim Allah tabarak wa taala yaliwo era wakubawo so sinti yasokawo huwa al-awwal tutugante huwa al-awwal yasokawo atinga avawa kiba kigeza inaji yavana jatanika kingdom nedda huwa al-awwal yaliwo wal akhiru ile yajo kubawo ebiranga biweddewo ebitendo ebinafu tetubitenda na Allah tabarak wa taala ntani sine bigambe ebyo okulaga obwinza bwa Allah tabarak wa taala asinkanyiza kyatuwadde obulamu atulonze mu bangi mu kaseera kano tutuleko wano tubeko etwejjukanya mu diini yaffe akuwadde obusobozi okujja wano ku myaka gyo oli muvubuka leero naku luli mu weekdays lunaku lwa speed kunoonya riziki nini tusobola okujja wano waliye bakufaanana nga ye muzamiru ye Musa ngalabanga gwali jobless kulagawa muzikiti waliyo darasa zimbe unyano be unya obudde mu bujja wa mubo nda kimanya nti buno obudde bwemu ku budde obwebbeeyi bwogenda okusanga maaso ga Allahwo ogenda nti singa nayitiriza obudde obufanagana bwe buti obudde obutulako mu kifonga kino obeeka ebigambo bibiri bisatu byeyongera ku ddiini yo budde bwa bbeeyi tobulekangayo tujja busanga maaso ga Allah ku lunaku luli ogenda nti singa nayitiriza obudde obufanagana bwe butyo ngali wakyali mukisa abamu balowooza nti twabeera mu madalasa tuli ba jobless nedda mukama wange sheikh kiti yanjigiriza akagamba nti ekituufu tulina kubeera bize n'ebya Allah tabaraka wa taala obudde oba busigalidde sigadde obumansusemansuse tuteekemu ebyaffe ffe twakikyusa tubeera bize nabyaffe obumansukamansuka muteeke ebya Allah obudde ndi bize sina sala dhuhuri kakati nja kunyigamu awo katono nfunira akakeeka awo nyigewo dhuhuri dakiika nga ssatu nziri mu moroka tuba bize nabyaffe obudde obumansukamansukawo obutonotono mwe tunyiga ebyani so nga tulina kusooka kubana bize nabibye kubanga yatuleeta wano wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ساتوندا مجيني نباندو كجا كوكون سينزا أملما أبقى فوقور واريرو الدربان في مروارب ونفتاو الدربان كوانغا مروارب تبابوكا نيوكوتا ممتاو الدربان في مروارب تبابوكا الدربان Omwarabu musoma y'ekiwarabu tebabuuka nnyukuta era kubuuza nti yagiteekawo yali musiru zonna ennyukuta eziwandiikiddwa awo tizirina okusomwa kakati omulamwa gwange gwe tugenda okwogerako n'abavubuka baffe baganda baffe abeere Durban lwaki tuli wano lwaki Allah tuleeta wano gwe mulamwa gwange أقتلزم القرآن الكريم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ساتون دما جيني نبانتو كجاوكو نسينزا
Sebo mukuru tewajja wano kunoonya mmane. Tewajja wano mu dunia kunoonya mmane. Wajja wano mu dunia kumusinza. Wadde ng'obudde ate ffe twalowooza twajja kunoonya mmane. Tewajja wano kubeera serebu. Wajja wano kusinza Allah. Yibu yali akutonda, yakutonda n'akussa wano ng'akwagalamu ekintu eki. Kumusinza, kumutendereza, kugoberera amateeka ge, kugassa mu nkola, butamujeemera, butakola byakuganye, haram. Lwakuba bwe twatuuka wano, biri byatumalawo. Bwe twatuuka wano mu nsi biri n'ebitusika. Ebitusika. Buli obuntu yabuterawo butono tuno obusente, akayumba, akamotoka, kukuyambako ku ibada. Kukuyambako ku ibada. Twalina omusomesa waffe Warabu ng'atugamba nti bobanga oyine mmoroka naye nga salati subuhi ekuyitako ng'oli waka emmoroka kyengera Allah yakikuwadde naye nga tosobola kugenda ku muziti kusaala salati subuhi mu jamaa emmoroka gitunde kubanga ebimu kwetuguze mmotoka eŋŋendo empanvu ziyimpawe nsobola okutuuka mangu ku byetaago byange Ni ati muloko ujirina, ati suwa kujivuga gena kusala salati subuhi. Kati ya mga sochi, mafuta enywa manji, mkubo ntiamu, mafuta enywa manji, mkudigi da tenywa, mkugenda kumu outingi, tenywa tobi ulira, ni kuswala. Ajikuwa de, notufutoto ya jotu kuwa. Wachitika gwe mungu genda kumuzikiti, olimu ganti ganzi kwa kongenda kumuzikiti. Kubangi Ensonga ya kule isawano kumusinza. Ato omwami swalaze zibira muzikiti. Allah wabaya kuwe mmoroka icho chengira. Yajikuwa kwanguize ibada. Fuba nyoku langirabika nyoku muzikiti. Fuba nyoku langirabika nyoku muzikiti. Kuwangi mmoroka chengira. Ati mkweba zebi ngira vya Allah tabara kwa tala vya tuwade. Mudi mwoku banti. Echengira chitabikile nyumu vya ayagala. Istimalu ni'ma bima yuhibbuhu Allah wa yarudha. Oko seche ngira enyo mwebio Allah biyagalira na asima. Ezi agamu kumakubu metu itanga tuweba zebi ngira Allah biyatu wade kuchiko zisambia ya gala. Uluku mantu ajano kusinza Allah tabarak wa ta'ala. Muruka yeye beye gina kuwela ya beye nyo ngekwangu yu kutuza kumuzikiti. Newe chibanga tisula kutula kumuzikiti. Atiti mulima mkuru. Kubanga mulimo gwajja wano okola kusinza Allah te elimiddu okutuusaawo abavubuka abalina amamotoka nkujjukiza nti at least agitunze n'asigala ku bigere aligamba Allah nti sasula nga agenda ku muzikiti kusaala subuhi walinga wawanvu asula kutambulawo okusinga okugamba nti ate mwoka yalingawo nga lwaki tuvuga emmoroka eyo n'ogenda wali atonyonyola ebingi kubanga aliba n'ebingi alibuuzibwa bingi. Alibera n'ebingi agenda kubuuzibwa bingi. Kyolaba abagagga ennyo bagenda kulwa nnyo mu mabadiro ffe abanaku nga twagenze dda atiffe tulina bingi ebyokunyonnyola. Yali apartment ezaagizimba zaavaawa, ate faamu gy'oyina egindi ezaagigula zaavaawa, ate gali amaka g'oyina egindi. Ffe abapangisa nga twayiseewo dda ate nina kaki. Naye tatuganya ate bikola, wabula kubikola mu makuba matuufu. Ekyatuleeta wano kusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Otuterawo buno bw'okunoonya kariziki, akamotoka n'akayumba bikuyambikira mu ibada. Akamotoka ako kukuyambako kusinza Allah. Akasente kakuwadde kukuyambako kusinza Allah. Akayumba kakuwadde kukuyambako kusinza Allah. Fetwalowooza bye tubifuna edunia ewedde. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun satu nda majini na bantu kujja kunsinza ma uridu minhum min rizqin sina rizqi jimbagalam Allah tena cha twitaga mu atagala kulanga tugondede mateeka gechoka tena rizqi cha twitagamu wadde okumuliisa kakati ibada za fe ibada ezisokerwako as-sala nyimiridde ntya ne swala zange zo netan Fabami swali zafe za kumuzikiti ndibize n'emirimo ndibize n'emirimo tujja tewali una kulugenda kuchola mekuwera bize teruliyo
abamu alowooza nti bw'alimala okubeera busy nga lyoka atandika okugenda ku muzikiti okusaala eswala ettaano ku muzikiti togenda ku kiti wali olunaku lugenda ku kyo oleme kuba busy teruliiyo ate we lirutuukira olwo oleme kuba ng'oli busy ng'ate ofuuse wa ndwadde mugongo gunnuma amagulu gannuma sukaali puresha kakati ate kansa abaana nga bakusomba kutwala mu ddwaliro abaana bo nga kibakolera tulabika ennyo ku muzikiti sebo mukulu sooka olabika ennyo ku muzikiti wadde ebirala bikyagaanyi negwe sooka olabike ku muzikiti esooka ku muzikiti gyetutereereza ku muzikiti gyetutereereza ebikyagaanyi bwojja wano bamasheeka ne batujukiza ebigambo 2-3 n'ogera n'okuba mutooki innama yaakulu dhiibu min alghanamu alqasiya innama yaakulu dhiibu min alghanam alqasiya omusege mu mbuzi gulyamu ebevudde muzinnaazo yali agamba nze naawe kasituva ku muzikiti shaitani ekusika mangu nabi sallallahu alayhi wasallama fena tukimanyi nti yali musajja yalunda nnyo embuzi mu buto naye tewerabira nti ate okulunda embuzi okwo yali training egenda omuyambako okukola ddaawa kubanga mu kulunda embuzi endiga waliyo emisomo mingi nnyo egiri egyo egiyamba omuntu mu future ng'akuze era bw'otunulira ebyokulabirako nabbi byatusiigira sallallahu alayhi wasallama ng'atusomesa biri nnyo mu ttale kuba yali amanyi ettale yalwayo nnyo emyaka 70 ng'alunda kati emisege nsolo saizi yago eringa mbuzi kubanga omusege n'embwa n'ekibe eyo famire eryemu one family zenkana saizi era zenkana embuzi kati omusege gutyo okujja okulya embuzi eziri awamu kubanga zeekwanyakwanya ne zeegatta ne zigutomera kati bukana akavu bwe kavaamu ne kanika okuliira ebbali ke basika kubanga omusege gusanga nga akabuzi kali kamu gwanguyirwa kyava atugattira awo sallallahu alayhi wasallam nti innama yaakulu dhiibu min alghanam alkhasiya omusege mu mbuzi gulyamu evudde mu zinnaazo yali ategeeza buli ova ku muzikiti notandika nja kusalira mu ofiisi nja kusalira ku gundi awo mu kolida awo jaliteekawo omukeka nsalira awo sheitaani bwegirako obugize ti katono nnyo mujje tuliire wano liira nnyo ku muzikiti ewali banno kubanga oluusi bwaba ne banno sheitaani ebyekusika onaakujukiza nti ha needdiru nga gy'ogendamu eri haraamu eyo nno nawulira sika gundi agaa nti ekyo tekikkirizibwa emirimu egyo nga giri haramu bamasheekhe batugaa giri haramu naye buliwo banga oli eyo aweza kasita nsaala nze zisola zonna ettaano zikiwali nemu empitaako zonna nzisaala okutugamba okujja mu jamaa yali alina kyategeeza alina byatwagaza waliwo byatwewaza byetugenda okuwona inshaallah nga tuliridde wano wamu embuzi gijje ebbali eriire muli muzinnaazo muli bweti omusege guba gutya wadde ate era gusobola okujja ne gugirumba ne gugisikayo tekitegeeza nti biwedde naye emikisa gya wano ng'oli muli wamu bweti okendeeza ku mikisa okusika n'ebeera eyo ebbali nze mu kaofiisi kange nateekamu omusaalo mu nyumba yange mulimu ne paati nagiwayo mu muzikiti gwa famire yaffe tusalira awo ku muzikiti gyakwagala ggwe ebyo byabakyala omusajja yenna aneeterezebwa allah mu ddiini ye kyasookerwa kyalina okusookerako kutereeza sala mu muzikiti ettaano era nga mu zonna zonna ekulembera salaati subuhi bw'oyagala kumanya enkolaganayo ne allahu tabaraka wataala tunuulira ensala ye ya salaati subuhi tunuulira ensala yo eya salaati subuhi hatta salafu saalihin mu baatusookawo abalongoofu nga tannaakugula kifo tannapangisa nnyumba bwe yasimbanga ekifo nti nenyumba njagadde wenjagala okubeera ababuuza nti wano omuzikiti guli buwanvu ki kya wano nga guli wala enyumba njirese sina gagenda mu muliro ti ati lwaki anti mugenye omuzikiti guli wala enyumba ejja kunemesa esala kiki eno puloti wano walungi nnyo waliwo n'ennyanja ogirengera bulungi kakati kale kakati yo masidi okuvaano erida nti eri awo nti aha kansasule tya wano tewali masijini nti mbirese baakulembezanga bya allah fe tukulembeza byaffe
yali ploti nyungi nyo view nungi nyo ina ukasiwa nga tuwali masjidi kukwanguiza salatul jamaa e nyumba oba ploti ebate ina kalungi nako kata kalungi kaluwa hauza view enungi bulikana kunola bibi ya bijja kutaba kodi tunde kunyanja wete atono tulawe meka nga bikutami tocha nga bitunda nako abatusoka wabalongofu betugamba mbu tuli ku nkola yabwe betugamba mbu tuli ku nkola yabwe mbu ako kaina chekategeeza mbu kategeeza ki twefula bwefuuzi nenge bali mu lusenyi lulala nafe tuli mu lusenyi lulala bali bakimanya nti twajja wano kusinza Allah tabaraka wa taala hatta bamba tundanga amaka natunda ekibanja ekinene ne bamuguza mu 3-2 nenge afunye okumpi ne masjidi Sheikh wafe, omu kwa Sheikh wafe abamanyi, wamitanga Uthaymin. Rahmatullahi alayhi, rahmatan wasa, yafa. Yafa biri mukaga, Allah msaside. Sheikh oyo, Sheikh ibn Uthaymin, waluka baka wetanga Kingi Khalid. Kingi Khalid yajja, mufuzi nga Kingi Fahad tanajja. Ni yafuga katono, chula basi ngati bamanya. Ni Kingi Khalid, yagenda okukyalira Sheikh Uthaymin nga talaze. Natibu gede nti agenda kuchara. Yali Sheikh Wamanyi Mugwanga. Sheikh haba tude babanga na madalasa waka. Sheikh haba tude wagenu kulide muluka zipa hakingi. Muluka zipa na abuza bichichi. Ni wamuga nti kabaka Khalid ya ze kuchari. Ntinga tiya ngambie. Tiya laze. Kabaka Khalid ya gino tuke waka naga. Subhanallah. Sheikh ujomu musu zabu ye mute nyumba tekulina lanji. Nyumba ankade. Musu waze guwango no Sheikh Wamanyi nyo. Anizo tu kusula buwati. Na yumbe saba katikiro, na yumbe saba nyabu, na yumbe saa. Na ye, na muganti, Sheikh wange, mbade simanyinti wa sulabu bi. Nyumbe ringe sulabu mwenkoko na yenso nyua, ngenda kula gida minister, kula kuhebi, umivawa na gina kuwa makama pia. Na muganti, tote gana kumpa maka. Tie, ndi mufukola finishing wa makaga nga mapia mwengendo ukulaga. Isayo nao nungina kuse nguka wo. Akalo kibaita Faisali ya, tiye, wali nyumba yange mpya jenteka teka mwengendo kusengu kila. Tote gana kumpa nyumba mpya. Kakati she kabaka ya malo kuchala na vaona agenda. Ba hizi ni mamuga nti wai. E Faisali ya yoga amba. Nga sisi yon nyumba ni muje tumanyo. Uzimba yon nyumba chizo nezi yon ngankade. Na babu za limbo ya feriri dawa. Limbo mbatu zike riri dawa. Ni mamuga nti Faisali ya. Mbade nte gizantana. Zine mvize nine sawa zine nyumbi mpia gina kunga zaaji. Mbade mutegeza nti ndimu kuba finishing wanta na yangi. Ahizo kunse mgula wani walidanyo umuzikiti. Na jampa makama pia ngagali wala no umuzikiti. Na sala nganti sula zange za jama. Kandeke wano walidanyo umuzikiti. Kwange sayo nanzi gina kufa. Habasala fubarabi. Kingi wa Saudi Arabia yagila kuwa maka. Kingi. Ate siba kingi wa nabafe wa Saudi Arabia. Agala kuwa maka. Yina mula ganti focus ya ngeri kuntana kati. Sia ina wetafu. Eche unisa Kingi Khalid yafa. Na wete ni miyaki miranga makumi ya vidi. Nga Sheikh Uthaymin achari uo. Miranga makumi ya agu. No kusoba. Au bali bategera ibada. Bali bategera lwaki twajja wano ku nsi. Fatana kubitegera webuzibu wafe. Amakaga ganyi, gajia kumute kawala ni masjid. Habavuka bamu yebu zaabuza kumuzikiti, ni yebu zaabuza kumuzikiti, tachimanyinti ya ilaji ya kumalazi wano tumusadili. Yebu zaabuza kumuzikiti, ni yebu zaabulize ye bali bali, eloji ya kumalizo ze wano tuno kusadila. Eno, ewamu esimanyife wafe jeneza bajitika kumuzikiti. Ono sinajida bamu, obedi ridawa. Jeneza mujimanyi. Ebeda wa. Nyoza ya sente nyingi nyuba jitunda nibo ogenda mukatalo bwinzo bagani bajikubagira ne ebera ku muziki lwaki gwe webuzebuze ojja kumalira ku miwu mukatanda ako oli busy maduka ago oli busy mu business zo oli busy mu garage yo gwendo bere busy sina buzibu tulinda nga lukutente yani bado amtamuza miru jitule nga tukweba samuli labika nyo eka nga siwa nakuleta nga tukugolode labika nyo eka uwa kumuzikiti.
ngatibana kuleetanga bakugolodde soko jenga wetambuza ngatibana kuleetanga bakutambuza bakusitudde oyagala toyagala ojja kumaliriza wano kubanga batonda kujja ku muzikiti batutonda kujja ku muzikiti kyobula wetusembera bagina musalia ku muzikiti gwawa tyogwe jindi ah finga tuzivuga bagina musalia ku muzikiti gwawa tyogwe jindi ngatuvuga oyina kumaliriza ku muzikiti esoraje tugenda kusalira ku muzikiti esemba yo egenda kugasango baddola bika ku muzikiti no sala bobayo bayitola bika tegenda kugasa mu hadithi mu mpamvu Nabi sallallahu alayhi wa sallama atunyumiza nti walakadi lau ya alamu nansu ma fi sala hadithi tani kanti inna athqala salata ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alaisha walau ya alamuna ma fihima la atawuhuma walau habuwa walakadi hamamtu Nabi sallallahu alayhi wa sallama biyaliya yugida kubanna mfusi tusaba Allah ya Rabbi tunyukwila banna mfusi Ya ganti, esolezi singu baka rubili okuleta kumuzikiti ziri biri. Yesubu hii neisha. Athqal salata ala almunafiqin. Ezi singu obuzito. Nenda lazizi towa. Nedhuhuli tuba bize mirimu na aswili. Nezi singu kuzito iradara. Ya gamba athqal. Ngategi zanti, ezi singa ala wazini faal. Ala wazini afal. Ezi singu kubanga zezizi towa. Yesubu hii neisha. Genda wetunulide. Neta gani zonati zisigadezwe wuka zino zisinga kuziri nina tugana tuba kubanga tuchimanyi obuzito obuziri mweze bbiri tuandi bade tujja wade twavula bwavuzi la atawu huma wala uhabwa alhabu mashi tifl habu kwe kwavula ku mwana mto amakuru ngade mulwade muyi tasobola kujja nisinga manyobu emperezi ziri mu wade mulwade muyi andi badajja yavula zirime muyi tako Kubani waganti, waga warandi, omutwaru, omutwaru, wali wakweru, wadoli muiwano, yavula nukushima. Takamunu kwa kari yao, waga warandi, omutwaru, omutwaru. Nga mareli ya kutade wansita yifoidi wano, oyavula wu. Kubani wateke doburunji, obuli wakweru. Na watu ganti lau ya alamuna mafihima. Baku wakuchizu, ulani wama nyue mpere, zizi, muswari, zebiri, la atawu huma, wala uhabu wa. Bandi badi bazukuka, ni wadoku wavula. Nisitu manjibu. Lwache swala ya subuhi, neisha izizito wanyo. Zona zili mbusera buzibu. Swala ya isha, tuba tukohoye, bude wachiro. Wedo wedo zungo damu, no damu nyo nonya riziki. Ate swala ya subuhi, ye akasera webeira, otuluwe tusenta lingira. Otuluwe tunawe tuomira, tuoma tugwayeri. Nga wagena kwa zina subuhi, ao. Otuluwe tuomira, oba hafizul Qur'ani. Oba imamu wa muzikiti, oba sheikhu wa manyi nyo, oba imufuti, oba muono nefu, oba muna dini, utuwa tuomerao, tuoma tugwayo. Kali salati subuhi chevezi towa. Niyo kubanna mfusi, sawala atujemba nafusi ya Rabbi. Echileta salati subuhi okuzi towa, tulo, tuoma tugwayo. Erolu so inzi luganti, fabaya keba kawa ateba azinye. Nya gandi tuba kubanga tumanya obulungi obuli muswaleze bbiri ezo ebbiri twandi bayi tujanga twafula nenda byali alise nia ngagenda kulagira bakime swala lagire imamu mulala asaze afune timu ngabayine bisiki ani amanye bisiki ebisiki kiba kitinga kiriko omuliro ngaguno omuggo nengeri side waliyo omuliro Yari amaliri de sallallahu alayhi wasallam afunaba saji abayine bisiki ngeswali egenda maso ku muzikiti agende nga akonkona mayumba bwalaba mu musajja nga kikako omuliro bulwasanga mu musajja ataze ku muzikiti anti ezedda zabanga za subi na bisansa sansa bitititi basi ako katono bwe batebe weddeo naye nabbi nata chikola ku lwaki yali agenda kubonya abonya abatalina salatu ljamaa abashala kati ababonya abonyeza kinge nyumba joseza Abana, abonya abonya baachi, gomu gwe. Ne hadithi ilagachi, bukuru bo muamyo genda kumuzikiti. Nyumba ilia genda zocha, nati okubonya abonya familia lwa musajomu. Kubanga gori mu, akakati wako genda kumuzikiti. Abashara, abana abo mukozi nime idibani ya watipiwa kwata, kubanyo salida waka. Nala bango, muntu umu agenda kubonya abonya ata abanji. Nage nyumba sija kuzocha.
Ne kulagachi obukulu wa salatul jamaa. Omami yenna agali mirembe wakawe masjid. Masjid. Ayagala baraka maka. Tunonya emikisa, tunonya emikisa. Bamu senta azidine wakati wali mikisa. E senta azidine wakati bati benkede na mchala. Walwa na buluanyi. Kuyombo na alimulio na sule na tunoredi. Ega irabi, esende tuzidina. Umuchala na mguli moka ya bei. Nangini moka ya bei. Bulichi mchitambula bulunye. Yeti watu tuku watagana. Genda kumasijiti. Genda kumasijiti osali salatul jamaa. Tugambye. Akamoto kako kolina. Gubatu sula kufuga genda kusalati subuh. Hikusala katunde. Allah limu ganti umuziti gwari walanga. Sina chintu usayo. Nienga atewe kali. Akukobofu kake njini ogende kusalatul jamaa. Ntia babbi. Masjidi eri walako. Alo rimuga. Echechimu kubiyoga na kutee kayo. Nti masjidi ya ringa wala. Nene nafuga nga nengendo kusala. Nangi Allah. Nsabu mpeji ana. Moka muzina satu nya. Ate salati subu hiyo kuitako kumuzikiti. Kati moka ya chesu. Izo naza ya chesu. Izo naza ya chesu. Tuzigula kufunza ngendezo. Kutuwa angu ya tutu sawe tuagala. Echilete bibyo nate tumanyi lwaki tuli wano. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tugenda satonda majini nawe okujja ku kunsinza. Okusinza Allah tabaraka wa taala kuitekedwa kutambulia moyo ngabu yatugambye okumusinza. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Oye yatulagira omusinza yatondo okufa n'obulamu atugezese alaba nakola emirimu emirungi ayagala emirimu mirungi so si mingi yagamba ahsanu amala yagamba ti aktharu amala tagala kathir yagala ahsan tagala mingi agala mirungi quality si quantity wade katono bweka tinga kalungi akalungi ke kaluwa ngabu ya kugamba gukola esolanza agala kumuzikiti. Kubanga fituga antianzi waka nsara. Omusajia asari ya waka. Ateti situ amanya. Omchalo li. Allah ya mukola. Nga ina system buli mwezi. Yeyoza. Nekunganya kachicha inari mubili. Nemufurumia. Fesitu chidinecho. Guzarashi ya mugambi asari ya waka kumacha. Gugende kumuzikiti kusubuhi. Atu yamba. Okutambula ogenda ku muzikiti kumacha, ogenda lwogenda ku salati subuhi, mulimu ebya helefe ebitagambika, akakawe wako. Akakawe wako, akabirayo ku macha chacha, kukadagala nnyo, tulabwa akalayira naga nti wasubuhi idha tanafas. Wasubuhi, n'obudde bwa subuhi idha tanafas, empewo jebusa, dagala. Organizes a fizzy munozo nechi wumba, mwautrima, mawugwe, braini, yetaga nye mpeweyo. Katugurubuwa sigara mnyumba na akabugu mwakali, oringa kuhitako, uerugu nukusanga basa jafuse ganye genyango mchala achari mudafu. Baba kulago umu saji anga ini miaka ansanfu mwe etane, jobu kuru. Nengo umu saji yoyo isuraze zonaza akumuzikiti etane. Umu kwa tabu weti mchibatu uulija mulimu sitiru, nga achari mugumu. Nga nimi ya kwa gandhi 75 tokiriza. Katima itawa 75, nga yeta agenda kumizi kusara. Omukwata wakani, mwana, uja kumkutula mkwata mpola. Ngombuzo ya nimi ya kimikanti sanfu mwe tanu, ngola bika chenda. Ali 75, nibu mtunako olaba ina chenda. Kabugu mokalia kukumaja. Akakawewa akatua galiza Allah. Meseje rimu Qur'an al-Karim, seka angata huyo. Akwata bukwasi ayimu beyiti naba sumule sawa namba ngati munajivako betumala ngatuga ntoyo muyimbi ayimba message balanze mwagala nnyo message eri mukwenti tuna chitwa jikozeko medicine ajude mu Qur'an yo katize kambabulire kya manze ndi imam olokuba anti imam no mwazinyi bulika naku bainokera kwanga bainokwa zina batusaze. Kizibu nyo sanga imamu, simanyo bine wame jebili. Simanyi anonya battery charger, simanyi mukama na ayamba, walubi daga daga ibibanywa. Imamu nuhuma zimbanu wenye hivyo. Ye daga. Nefiba na akakabugu mako kulaba kukumacha ako. Akakabugu mako kukumacha. Butua.
hata nibo ugenda mubine bie dunia, ba boxa, ba tuininga bucha. Au kumachia kusalati subi, abaya genze mrodi work. Abaza nyibwe mipira, emiza nyo jineji di fiziko, ba tuininga maje, kumachia au. Zige nukwela sawe munga ba maze. Olempe welimu akawe wako, dagala li amanyi, obane brain ngeri active nyo, ne muscles, bulichimuchi ba okay. Chavatu ganti, banangi, basajia mwe mugende kumuziki hii. Finga, tusikachikunta. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Echa tutunza wanukumusi kumusinza. Ayagalu kubira helethi kusinza Allah. Ayagalu obugagga obumutima sigama wimpapula. Fetufa nyo wimpapula. Echi tulete debiz obugagga wafi wampapula. Atengu obumutima businga wimpapula. Omuntu Allah gwa wadde obugagga obw'omutima tamanyi gwa wadde mpapula sa Allah tuwa obugagga obw'omutima oluvannyuma tuwe n'obw'empapula obugagga obw'omutima abanirandize bibiri naye ng'omutima mutebenkevu ate obugagga obw'empapula bani n'ebiliyoni bbiri za randi nga pakukapwa kusi tatu benkedde tamanyi bwe bonna tulabo oba genda kunziba oba kakati tukoze tutya security etemala kakati nobibuuza kino kikyali obugagga obw'omutima randi bibiri agwa ne yeba kanala namba ne bakonkono lugi bali kubani balukula mtu alina buzibu obugagga obw'omutima al-ghina ghina nafs nga nabi watu gamba sallallahu alaihi wasallam atoyo omugagga obw'omutima musanga ina randi bibiri nako kwa kuchikumu atano nasigaza olwako atoli ya wabu gaga wei mpapula. Bilioni zara wa atola kochi. Adda mabega. Musabiliza. Mugene mkole. Fetu wako labu kozi bino bifu na. Abalangi derangi. Daba jereze jereze. Katugo wigilize. Ye wasuma kwenka nachi. Atani sotu uzama digulige tulina. Obu gaga wabu mutima. Tebuma nyibu wa mpapula. Joko miokutele za ibada za Allah. Ofune chitiwa choku bantu ino obu gaga wabu mutima. Kakati obugagga bw'omutima bwe gattako obw'empapula ate ibade womera gwe nedda ne mukati. Anti ziri empapula tezikutawanya. Obugagga bw'omutima bwe bujja ne gattako n'empapula gujja bagira. Twabadde eval, valville. Nitugira ku kigambo risk. Ekigambo risk fe twakifundiza mu sente. Ate nga ekigambo risk si sente zokka. Kigambo kigazi. Fulukwa tukachifundiza musente zoka, chovola achitumenya, bumbasi nazifuna, alaba nga Allah guata ya gala, nabira unga yeku nise, adia walimuna kukwanta na mua sente. Chokanga, yeku, abira buatu, bilioni ya mulamba, mubirala. Lwakuwa fechiga mbo risk, tukachifundiza musente, niyo inzo kwezu langa, guli, mubirala uli bilioni ya. Nefe, tumanyinti, esente ye riziki. Riziki size sente, sente zoka. Ngabe tudde wano fenna tushimanyi nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaina riziki siwe guli wali anzo musinza riziki ne yali mugaga yaina mafamu gengamia yaina masamba gentende kubanga ebiseera ebyo bugagga bwabiranga mu ebyo mafamu gantende mafamu gangamia masamba gava kuno ti yaina ne yonzo ganda bitenda riziki lwaki fe tukifundiza nyo ku sente era ngoita nazikwatako waluzala tamwagala nagwawo bulambo bunani bugu natukano kola haramu nga mulabira dalanti ono haramu na ingira bya haram nga bira bya haram ni anonya anonya riziki musente atenga riziki endala ajirina nga riziki endala twakwata sente ku kigambo riziki nitujiwa 80% atenga sente ku kigambo riziki inako 20 risk ku sente enako 20 ebisigadde 80% si sente bilala atenge bilala tubirina kambe we kifananyi kimu omuntu okubanga emmere gibateekawo yonna yonna ogirya nga tulina kigambo kyonna era ne webaka bulungi ekiro atani akusinza risk nga tuwele kubajiteekawo nti onobuto mungi ateka kati nankani omunyo bali nankani ateka magano mata ate makwafu nyo ate sinywa sukali ate omuntu okubanga weba ko mwaka ne gugwa wali ngatumize empeke neji ani akusinza riziki
omuntu okubanga otegedde kati nga leero nti waliyo dalasa n'ogenda ku muzikiti, waliyo ejjuma n'oyiggalawo edduuka n'ogenda ku muzikiti, dhuhuli etuuse n'ogenda ku muzikiti, kiki ekisinga riziki ekyo? Okubanga olina omukyala ayambala hijab asala eswala ttaano, waliwo riziki esinga eyo? Gwebuuza ku banno nga tazisaala tayambala jiribaabu, olabye olabe olubaabu lwaliko. Omukyala okubanga Allah yakuwa omwami wo asala eswala ttaano ku muzikiti, kati riziki erinaata gy'onoonyerwa? Riziki endala gy'onoonya eriridda? Osanga omukyala ngaga nti omusajja okubenda mufumbirwa simufunangamu wadde akalungi naako, n'omubuza tasala ntizo nazisaala, kati ate akalungi akalulu agala kaluwa? Yani yagamba nti byonna bino inafuna birungi, yaliridda wa? Nga ne fasitated yenyini nyini mukazi watu akaaba, wandi badoozo yabimalayo dda byonna naye wa, era neyali maziga. First lady, eriziki twagifunza nnyo ne tulowooza nti ssente eriziki yokka, era ky'olaba etumalawo nnyo nnyo ne tuyingirira okukola haramu. Naganze neeyiya bweyiya, sibimanyi nabimanya, neeyiya bweyiya, nfuneyo ekyokulya. Oweekitiibwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yalina omuweereza we waka, nvubuka muweereza musiraamu mupya, naye lumu omuweereza oyo akomawo ng'ava mu katale ng'alina ebyokulya by'aguze, n'awaako mukama we Abubakar Siddiq n'alya. Naye Abubakar yaba akyaga y'alya, n'abuuza ne wayi, bino ebintu sente oziggyewo ezaabiguze? Sente oziggyewo ezaaguze bino bye tulya? Namuganga sinnasiramuka, nali kaahinu, nali musawuzi, nali nsawula naye nga sibimanyi, ntetenkanya bitetenkanye, sibya ddala. Kati nawo omusajja gwe nasawula ninsigala nga mubanja balansi, musanze mu katale nampa balansi wange gwe nguzeeko ebyo. Allahu akbar. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yateekamu n'olugalo naye egoga byonna n'abisesema. Namugeye ola kunjokesa muliro, nze gw'olisa haramu, nze Abubakari waawe ndi haramu oyo? Namuga nti aa, nali simanyi kusawuzi, nali ntetenkanya butetenkanya duniya, nange nfuna ekimbeezawo nti wadde. Namugamba nti singa n'ebyenda mbadde nsolo bijjayo ne mbimunyunguza ne mbikuuta ne sitiru ne waya ne mbimunyunguza ne ndokambizzaayo, nandikikoze? Nkoze bubi nnyo, onkoze bubi nnyo. Mu mulyango gwa baguta babu al-hudud, omulyango gwogera ku bibonerezo abasomi baffe wano, sanze abayizi bange bangi nnyo abagoberera ebitabo byaffe. Babu al-hudud, omulyango gwogera ku bibonerezo gwateekulula ababbi ba miteeko esatu. Ababbi, waliwo omubbi atemwako omukono we bamuyita loss oba losos, babeera bangi. Omubbi atemwako omukono ye mubbi asooba, tayinza na kwogera naawe, era singa akulaba bw'ati adduuka atakyabbye, alabiriza beebase n'atetenkanya oluggi n'aluggula n'abaako by'asikayo n'atwala. Kubanga omubbi gwe batemako omukono tayinza kukuba wadde okulumya wadde okwogera ne gwabba naye, yatemwako omukono. Kati ate omubbi alumya, towa pesa haraka kaakin, oyo tewamutemako omukono, oyo bamuyita mujirimu, oyo yattibwa buttibwa. Kaakati mu mulyango ogwo ogw'omubbi oyo abba alumya ngumi jinja lya minzaani mutayimbwa, kasita alumya gwabba attibwa buttibwa. Kaakati wano wali embaga, waliwo mu kitabo ekyo baalaga nti wali ababbi ajja n'emmundu naye nga si ya ddala, kitititi kya bulaaka kisizeeko birangi kirwa nti tuba munzikiza, essimu wali, sente wali, odeno. Kati kyatya ng'ebuuza nti singa tumukwata ne tukizuula nti yadde alina kiti, amakulu si bya ddala, yadde atufera era naye bamuta. Ku lwaki? Mu kaseera yadde atubbira teyatugaye nti n'emmundu si ya ddala kino kiti, okujjako nga yagambye abantu bannange essimu wali ne sente naye si mmundu kino kiti. Wabula munyanguize sente muziteeke wali ne simu ne laptop mwe muddeno, naye nga nyinza okukola ekyo kubanga niwe mbeera nze batulyanzibye diri yonna ebeeyiise watikenyo ngeye nti ekyo kiti si muntu. Mu mateeka ga shariya bwe tumukwatako wadde kyabadde kitibu ti nga kisigala nji ya bulaaka ne bakibajja mu fomati ya muntu nga yadde atukangakanga bukanzikanzi era ttibwa, kubanga teyatuwulidde reality wali. Teyatubulidde reality ffe twabadde tulaba birala nga naye alina kirala. Ebyo byonna byonna kiki?
kunonya kuloza anti riziki ze sente ki zokka atenga tuna riziki endala etagambika tuina riziki endala etagambika yeye ukana Allah tabarak wa taala natugazize ekigambo riziki omulimo gwatuletawa nokusinza Allah tabarak wa taala sitwaja kunonya money money itwa tufunye ntonotono etiyambako kusinza Allah riziki itwa tufunye ntonotono etiyambako kumuguteka mateka ge mungola na ife itwa tukawa no obudde bonna bagwawo kantu wako sent ate twaloza nti bozifuna nge mirembe ojifunye gendo obuze kubazili na batono nya baina sent nga baina mirembe baluwa jiririda twaloza nti emirembe giri mu kufuna kiki era abantu salafa abasooka abalongo batugamba nti innama la ibada hiya saada ere ibada y'emirembe anaatiriza ibada za Allah yagenda okufuna emirembe nazimba ennyumba nene nnyo anoonya mirembe yali bagisangamu n'agula emmoroka ey'omutawane latest 2021 anoonya miki emirembe giri mu ibada njagala omukazi nga mweru muzungu alabika bulungi maridadi Allah namumuwa amusanga mu mirembe Allahu akbar nibadi okabatunka noyo osanga bavuka batuda bakuba matatu banonya mirembe bambi abongo obongo obagami tunakuba matatu gandu tujafuna emiki ne rudo ne nanka ne chase yali emirembe eyo emirembe giri mukuteza mateka Allah tabarak wa taala emirembe giri mukuteza mateka gani ga Allah tabarak wa taala omupira soka njoda ku soka jibaku mukutiriza mateeka mu kisawe rifali naga kwata bulungi ego kumo kunyuma abagusamba bagunyumirwa nabalabi nene mara bagajjamu bwe bata mateeka abaddan twenza kupira abaguzanya binyiti bafuna mirembe ngumi era chobola rifali teeka kuteeka red card yellow red card offside free kick penalty kona atiriza mateeke mirembe jirabike mu kisawe jono okumi okutiriza mateeka Allah mu bulamu bwo ojafuna mirembe munsi muno jono okumi okutiriza mateeka Allah mu bulamu bwo gwenga gweke nyinyi tiriaginaga kutereereza mulala joku mugongera okugatereza ojakomba ku mirembe jiri mu dunia kadati umunembe gwa mufetu kadie mwe kumunembe gwa mbayongede munezi kamera alifali bamuyita so kujola bi wanu wali byatala bi bulungi batiriza mateeka mirembe jabike mu kisawe juzo mwana yanga enti wali gwi second dakikanga 5 we mugandi wali wandi bo yabadde we mabega so kujjo jirabe da yeso okugabi penalty eri ayise kutereza mateeka enti wali yakutteko katonyo ku mupira netu wamulabi bonge dimu nezi kamera fwe twakulira balifa libabanga basatu omu wakati babiri bali ne kati bayungira kuba balabana kati bayungira dimu ne kamera kutereza mateeka obulamu bwe dunia bwoma kutereza mateeka ga Allah oli omusajja yayiyo omupiira nasaka mateeka balifa liji bakumugatereza omuzanya awomerwa n'abalabi ne bawomerwa omupiira naffe Allah yatukolera ensi eno yasaka mateeka jono okumugatereza ogenda kunyumira obulamu fetuluza tujja kula ku bitwagala mu kisawo omugezo okuli mu byoyagala olabi red card banze nokuba ninga nti tutadda yo kusamba mupiira oyo mwaka munama bumbaninze we natambulya ku mateeka gabali abayi yo mupiira tuina kutambulya ku mateeka goye yayi nanyini nse eno taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa saku saku Qur'ani kubona abona nansi ayagala obuta bonabona nansi eno Qur'ani al-Karim bulwo bulijanga twela kubona abona nansi eno weku ati ku Qur'ani al-Karim ze ibada za Allah wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka Allah natwa ka time table katono mu 24 hours subuhi dhuhur asiri magribi neisha ka time table katono tekaweza na 1 hour mulunako mu 24 hours tekajja ku 1 hour ku bulamu bwo nakone katulema ku 24 hours ezikola lunako ka time table ke yakakwagala muko tekaweza 1 hour naye nakatulema lwaki katulema riski jitwalo uzanti elimu sente zokka ngate elimu bingi
ngate nebinji ebisinga 98% obirina katayimu tebo akokatulima atebo etumbale tumusaba tuwe mali ebyange mubiri bibademi ngamalirize ebigambo byange ngina bibaliza ne ebigambo bya Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a Ibn Qayyim al-Jawzi atunyumiza wakayima ne wango kusoka ekyafayo kino akinyumya kiri mu mbeera ya wakayima ne wango naye gye kimalira agamba nze naawe emmese tugimanyi n'embalaasi embalaasi n'emmese tebalina bulabi ba mukwano kubanga embalaasi terya fresh kati nti edda emmese yasanga embalaasi naye ya rabbi mungu allah yawukana gwe wenna daba nti omanyi embalaasi nsolo ya maanyi masoliki Allah nga yakuwa omubiri weesiimye gwe tulina balabe naye nze ebinyonyi kapa biki bindya kanamugamba nti nyala tubere ba mukwano kubanga bumbanga ninaggwa naye anankwatako kakapa ojja kalinnya namugamba nti ati wali buzibu kubanga tubere ba mukwano mbere bodyguard wo tewali buzibu bamaliriza emboozi namugamba naye kati mbadde nsaba omperekereko ntuuke eka emmese esaba nti kale tugende okutuuka emmese weesula Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah Allah nga ayina obuyinza nti ate kiki wano woosula nti ye nga n'ekigere kyange tekiyingirawo kubanga embalaasi nsolo nki nene Allah ayina obuyinza nawe yakutonda kano kwe kayumbako namugamba nti kati ku kimu ku bibiri ojja kukolako kimu nti okufunayo mukwano gwo anakumanga asobola okuyingira mu nyumba gyeyo kwanze sijayo okufunayo mukwano gwo asobola okukumanga oba si kyo zimba ennyumba mwenja kati bwofuna eyo obuzibu nayingirayo nti okutaasa oba si kyo zimba ennyumba mwenja nga tuyingirayo fenna obuzibu bwe bujja nga nzija for protection ebigambo ebyo bikwata ku nze naawe bitya bw'otunulira essala gye tusaala eyo gye tusaala wasiwasi tugisaddereeti ate ne tugisaala nga ya supiidi ate bwe tulowoolezaamu ate bwe tulaba ku simu ani akubye bwezaayo eyo tejja mu Allah mu bunene bwe ku bibiri ojja kukolako kimufu nayo Allah gw'osaalira eswala ez'enfu oba saala eswala ejja mu Allah ku bibiri ojja kukolako eki ojja kufunayo gw'osaalira omulala eyeekweyira obweyira ya wasiwasi eyo ozigattise ozisaddereeti kyokka nga supiidi eri muli etegambikako supiidi yokka eri muli n'akebera ku simu emirundi munaana mu swala emu alaba ani akubye bw'anaamala amuddire kati ate aba akyakebera n'alabawo omusajja gw'abadde abanja ng'akuba ayinza okubadde agamba kunsasula kati ebirozi ne bigenda ku ekyo ali mu swala eyo si ya Allah eyo si ya Allah tabaraka wa taala tujja funayo gwe tusaalira ezo eswala enfu oba si kyo tusaale eswala ejja mu Allah gye yatugamba kubanga bamutugamba amasheikhe jabbaru kaqaharu akbaru kabiru azimu byonna bitendo biraga bugulumivu eswala temujamu supiidi nene era Ibn Qayyim al-Jawzi n'atugamba gye tukoma okugatta essala nga tetuna bisonyiyisa dhuhuri n'ogigatta kwasiri tulina kisonyiyisa kya shariya magharibi n'ogigatta n'isha tulina kisonyiyisa nga ne Allah abitugattira ebiki ebizibu waliwo munnajja mu maaso go nga Allah abimugattidde gatidaati abaana babagobye landlord ataddeko kufuru omukyala bagenda mulongoosa bebi atuuse banga ensoka entekeyo deposit miliyoni emu naye nga bwemutunulira gwe batumye miliyoni n'eniigi nazayambadde weebuuza onagenda kuzijjawo omusajja watu ng'abimugattiddaati buliwo ogattanga essala nga tulina kisonyiyisa ekya shariya lindira nawe agenda bigattira mu maaso awo gye tukomye okkeereya essala n'otagisalira mu biseera byayo n'ogikeereya nga nawe Allah akeereya ebibyo noonyeza sente mu Uganda zibuze nyingide Johannesburg zibuze nyingide Durban zibuze okukeereya swala bw'okeereya essala za Allah nga naye akeereya ebibyo noonyeza omusajja abuze noonyeza omusajja e Uganda abuze nyingide Johannesburg abuze Cape Town abuze Durban abuze
buluokiri sala nga tuyina kisonyisa Allah kyeyatugamba nti basafaari babulwadde naye just ndi mu business ngaakeereyo ebibyo jjukira gwe bwokeereyo esola yetasalwa waliyo abalala basala mu budde tolina kyomukosaako wadde naako naye bwakeereye mu byoyagala owulira oggwawo gina emyaka sina kamotoka bana abaana abamu basinga n'obasinga balina obumotoka gina emyaka sina gundi gy'okomye okeereyo esswala ng'akeereyo ebibyo gy'okomye okeereyo esswala manya weereetera ebizibu maliriza n'ekigambo ekigamba nti hayya ala ssala hayya ala lfalaahi hayya ala ssala mujeeri essala bwe tujja ku muzikiti esswala tugisala tugiraba hayya ala lfalaahi mujeeri emirembe n'okwesiima bwe tujja mu kusala situbiraba waawo biriridda wa kyategeeza nti buli lwotereza esswala ng'okwesiima kujja mu bulamu bwo mujeeri esswala mujeeri okwesiima tojja kulaba ku muzikiti mu kaseera ako gy'okomye okutereza esswala kaakati ebintu byonna ebisinga ffe twesibye ebyenfuna ffe twesibye obulamu obulungi ffe twesibye ffe tubikeereya ffe kennyini gye tunaakoma okutereza essala gye tujja okukoma okufuna byonna bye twagala naye nga tewerabira nti haalu labdi fi salaatihi haalihi fi hayaatihi embeera yo mu swala bwe bulamu bwo enneeyisa yo ng'oli mu swala munda omuntu asala supiidi ng'abojja buuzi swala bw'ati manya n'obulamu bwe bwonna apakwabupakusi ng'omanya n'obulamu bwe bwonna kipaku naye oba agenza eri munne waka kipaku kupaku kapakusi talina kyanza tereza neeki naye bw'osanga omuntu asala nga mukakkamu mpola toyinza kumusala ng'asala mukakkamu awo ate wali omusayi ng'apakuka embeera yo mu swala munda bwebeera obulamu obwo okupakuka kwonoona ebigambo byange ebyo nsooka bisibirira na mutima gwange ate bwe mmala ne mbisibirira baganda bange batabani bange abasinga no batabani ziri musajja mukulu alhamdulillah twatambudde ne ttiimu nneneko ekulembeddwa Sheikh Sulaimani Ismaila Sulaimani Nkata yatukulembedde yamiru waffe ne kuddako Sheikh Kiti nze ndi mwazinyi ate tunayo Sheikh Mafumu naye mujja kumulaba naye nze nkola gwa bwazinyi ku ttiimu eno naye nza nnyo okumpa akakisa okwogerako gye muli nsaba Allah ebigambo bino oboolyawo abitulage n'akaseera kano ku lunaku luli وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته